Sebo naawe tukkuutira okwekuumira oyo omukyala gw'olina era okusigala ng'omusuubiza nti ye ggwe, era tukubiriza okusigala ng'omwagala. Ne bw'oba olina omukazi omulala oba owokubiri, okuteekangawo amazima n'obwenkanya, kubanga abasajja tebafaanana. Mulimu omusajja awasa mukyala we naye nga mu ndyo zaabwe emabega oluusi jjajjaabwe yabanga n'abakyala babiri. Ebyo byonna tubiraba mu nsi, naye bw'obanga ogwa mu kkowe eryo era bonna balage nti obaagala. Bw'oba olina omu mulage nti omwagala. Okuteekawo obwenkanya, obutaleetera mukyala wo kwennyika mutima. Abaana bangi bagenze ku byeyo ab'obuwala naye nga abamu mulimu ensonga y'okwennyika emitima, ng'obufumbo bwabugezaako ne bugaana, embeera z'amaka ne zigaana, oluusi nga bayisibwa ng'ebyoku ttale, oluusi okufuuka ng'abaddu, oluusi okuba mmanga naye ng'oluusi bandigumye. Osanga bandigumye singa baali baweebwa, osanga bandigumye singa baali balowoozebwako, osanga bandigumye singa baali baweebwa obudde obubamala. Kale omusajja ali kuno oba oli ku kyeyo, lowooza ku oyo gw'oyagala, oba bali babiri balowoozeeko, kuba okuwasa ababiri si kibi, kyaliwo ne mu ndyo z'abajjajjaffe. Oba olina omu mulowoozeeko, mufisize akadde, mulowoozeeko nga mukulu munno, wabula tomulowoozaako nga hawusigaalo. Muwe ekitiibwa kye ekimusaanidde, mukuumire omutima gwe guleme kusagaasagana. Sigalanga ng'omugambayo obugambo obulungi, omuteekawo endowooza ennungi, muzannyiikirizenga, muyimbirengayo ku buyimba olw'olumu naye addemu amaanyi. Kale mwagalane, okukuumagana, okwesuubiza, ebyo bituukiridde. Bw'aba yagenda ku kyeyo, sigala ng'omugumya, ng'omusuubiza aleme okutendewalirwa. Asobola okutendewalirwa n'afunayo omulala ku kyeyo gy'ali, naye ate osobola okukimugaana okusinziira mu njogera n'engeri gy'omuweerezaamu message, n'engeri gy'oyogera naye mu ngeri y'okumugumya n'okumulaga nti wendi. Mubabuddeebudde abakyala abo balinga baana bato, mubalabirire mu njogera, mu bigambo, mu nneeyisa, mubabeererewo, kuba balerwa bulerwa, baatondebwa nga bimuli eby'okutusanyusa. Mukuume endagaano ze mwogerako, kikubeerere kimuli olubeerera ekikumulisiza. Buli lw'ova gy'ovudde ekimuli ekyo kye kikkakkanya ebikunyiiziza yonna gy'oyise, obusungu yonna gy'oyise. Mwengamu akadde omunyumiikirize, mwengamu obudde munyumyemu, omubuulire gy'oyise naye akubuulire ebibadde awaka. Bw'aba ng'ali ku kyeyo naye nga mwagenda wakati nga tewali kuyombagana, n'okkiriza n'ogamba mukyala genda ononye ssente, naye omukwano gwaffe gube wamu era endagaano ezo zituukirire eri omwami n'omukyala. Abaami abayisa obubi bakyala baabwe mu ngeri y'okuboggoka, mu ngeri y'okubatulugunya, mu ngeri y'okubalekawo, mu ngeri y'obutabawa budde, muli babi era mwetaaga okulongoosaamu. Omukwano si bwe gutyo. Gimoolimba munnange, mukyala wo yazze nandoopera, tomuyisa bubi bambi okuva lwe wafuna ku lupiiya. Labira ku ffe b'oyita mikwano gyo, engeri gye twagalamu abaffe, Jime tukoppe okole bw'otyo. Naye manya abakazi abaguma tebatera kusangika, sebo manya baagala alina abasinga obungi, eyayamba n'aguma bw'omusuula oba mubi. Kukuutira
tyabo booliko basuubuzi. Abakazi abaguma tebatera kusangika ssebo manya. Baagala alina abasinga obungi, eyayamba n'aguma bw'omusuula oba mubi. Nkukuutira tyabo booliko basuubuzi. Kale gwe ateeyisa bw'atyo, yagala munno ate ng'omusuubiza, ng'omubudaabuda, omubeererawo, omufisiza obudde. Titugaanye wadde ng'olina abakyala babiri b'oyagala, ekyo si kya sitaani, kuba mu ndyo z'abajjajjaffe gye kiri. Oba olina omu oba babiri, obwenkanya, amazima mu laavu, ebisuubizo ebituukirira, ebisuubizo ebitatuuka bikaabya, bibaleetera okutendewalirwa emitima ne basaasaanya okwagala. Kirungi okwagala kw'omukyala n'aba ng'akukuwa nga takusaasaanya. Weewaawo, yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.